weno mukama katonda sabira bantu bange abaganya okuwulira ebigambo ne bajja wano bantu balwanyisiza sheno sabo obawe buli kye beetaaga mu bulamu bwabwe sabo obaddizewo ssente bazimba amayumba jagala obawe ssente bagula amamotoka jagala obawe ebirungi babeere abagagga omukisa gwe wampa mukama n'abookubawe babi jagala bafune nnyo n'okunsika jagaliza abantu wano mukama obampe buli atwala mukisa wanika wanika wali wanika wanika wali wanika Come on.
Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.